Abatuuze b'e Kayunga bavuganya mu kigo kiganda emisinde okuzannya omupiira n'emirala mingi. Omubaka wa Ntenjeru North mu Parliament, Amos Lugoloobi, ng'ono yeyatadde ssente mu bikujjuko bino akubirizza bannayuganda okweyiwa mu kisaawe Nakivubo mu Mbuutu y'embuutikizi nga 28 omwezi guno okwerolera ne ku fayinoli y'ekigo Gumbya. Embuutikizi eyabukedde fama nga tugenda okuselebrating olunaku lwabwe nga 28 nga baweza emyaka ebiri mu nsiike lujjako olunaku lwabijaguzo nya tutwadde okulagala bulungi nnyo nebukedde wano n'olwekyo nkubira abantu bonna omulanga okulaba nti bajja mu bijaguzo ebyo ebyabukedde Mbuutu y'embuutikizi basobole bonna okubeerawo olunaku. Timu ya Bukoloto Bakery yawangudde ekikopo ky'omupiira n'eweebwa sseddume y'ente. Omuvuzi wa boda boda ku stage ya Busane Kayunga, Zaidi Kafero, yawangudde ekigo ekiganda. Ate okuvaako mu district ye Jinja, Omubaka wa Jinja East Constituency, Paul Mwiru, yatongozza empaka ezimanyiddwa nga Mwiru Cup nga zeetabiddwamu ttiimu 8. Zaatongozeddwa mu kisaawe ky'essomero lya Main Street ng'omupiira ogwaziguddewo Jinja Central yakubye Masese 1 goole mu kuweerere. Ttiimu endala ezirimu kuliko Walukuba East, Masese 2, Old Boma, Walukuba West, Danida, Nekisima FC. Tuenda okubona nga tuzimba omutindo gw'omupiira. Tukutandikira wangu lyoka, tuenda n'okutandikira wansi. So eno nengira eyindi tuenda okubona nga tutuuka kw'ekyo tuenda okutuukako.